Atumatunga abantu bonna balinze okuulira ku bigambo by'omukulu segirinya Muhammadi kwotadde ne Alan Sewanyana nga bakava wali ekigo prison. Atumatu kyaddaaki waliwo concern eraisingiddwa naddala abantu ab'enjawulo nga bagamba nti lwaki omukulu Bobi Wine ate tannavaayo okupostinga nsonga eraga nti ababaka bano bateereddwa era okulaga essanyu lye gye bali. Naye ate ebi bino byabademu ko science muyitirivu gwe abadde takimanyi ti essaawa zino watunulira abantu abagenze mu kkooti olunaku olw'eggulo ate mwatu abayambadde amagandula ago bagenze abamu balishuwa nti ababaka bano bagenda kuteebwa. Ekyalaze nti waliwo ekyagenze mu maaso nga bwe nkuwadde story yaffeemu nti ensonga zino kituufu twabadde twagala era ababaka baffe bateebwe. Emyaka ebiri gibadde miyitirivu nnyo mukomera naye ate mwatu ate waliwo ensonga ezakkaanyiziddwako bano abanye Museveni naddala aba NUP omu abadde ne leader of opposition Bitabuse Mpuuga Ayanukude ate bo balina ebyenzikiriziganya ate ffenna tumanyi nti bwabulwa toyinza kukkiriziganya naye ate mwatu n'otakola kintu ky'abagambye. Ekitegeeza wabaddewo amakuuli awo amakuli ago ate mwatu gaba gafevaringa ye era ffenna tujjukira nti n'omusimbi segirinya gwe yali ayambisa abantu bambi gwe yali akozesezza Kawempe North okuba nga ajinyiriza ate kyaddaaki omusimbi ogwo tujjukira nti bwino yagenda ozuuka ng'era ate ayina engeri gye yakwataganamu ne batibuhabulwa bano ne bamuwa ssente ezo lwakuba yagaana okuva mu bantu ng'ayina osigala ng'aweereza abantu era by'ebimu ku bimusibisizza ebbanga lino lyonna. Byebimu ku bimusibisizza ebbanga lino lyonna. Naye ng'omukulu Bobi Wine wali omusajja omugezi ennyo ensonga zino akyazeetegereza akyagezaako okutegeera ekituufu ate mwatu n'engeri gy'agenda okuhandolingamu situation ye n'engeri gye kiri nti ate yakulembera ekibiina kya NUP birimu Museveni ebintu bino oyinza obiyita ebyokusaaga birimu tibwabulwa nga naye ate mwatu abiinamu omukono ogw'okutya ababaka bano birimu n'endagaano ezasayiningiddwa ProGen Media.